Nsanyuse nnyo okulaba mwami Mutembeeyi. Munnange nsanyuse nnyo nange. Kyokka mubuze nnyo wabula muli bakyayi. Omwoyo gusula era gye muli. Simanyi oba nandireese akatebe n'ofuna w'otuula. Oli mutemu nnyo nkulabye. Nze nno nga nkulumirwa nnyo okukira n'abaana b'enzaala. Nze nandirabye ng'omwami ali kumpi n'enkwenya yalaga gye Masaka era musuubira okumalayo eno wiiki neddirira leka kupapa nga mujinga. Kati nno nkusaba ojja nnyamba omponye ekiwubaale. Kyalibadde kirungi no kyalira oba Sande essaawa 7. Ate awo nkulaba ng'alimba. Bw'obadde ogamba otya bambi mwami Mutembeeyi? Ho! Leka leka kulinda Sande mponya omukwano gwonna omanyi okuliranye bye n'omulalo wakuweera olumanyi nalwo bwe weekunyakunya nnyo sipuka okoma n'ensimbi zimmenya nnyo nsaanye nsirye omanyi naziteeba nnyo siraba zirya gira tugende tuzinye mu bbiya mwazenwa olabe n'abaana bwe bakyusa ebiwato okufa osaanye n'okubata empale kyendabe ndabe nga nkigezaako okuzza obuto yezo gomesiza akyalaga mwanzenwa disika eba y'abaninja ate babafala wabula ekintuusiza nange okutya nange engoye ndi mu mbisaanye nnyume simanyi oba okiraba otya ddaali naye singa ofunirayo ezabbaawo Si kibi. Kale oba omaliriza ebibyo kanzije nange nzisuulemu ez'omwami Kage. Wabula nkwenyuziza switi onyumye eyakuzuuna yanzita nnyo asaanye okufa naye ekyo sikitedde amagezi nnyina kanyambale gosalewo atakuswaza emmaka mpozi kyembuuzaamu Hey! olinayo esaati ng'egenda bulungi ku mpale Yeri! mpozi kyembuuzaamu tolinayo esaati ng'egenda bulungi ku mpale Yeri! eyo gyesazeewo gimpe Ho! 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 Wabula nkwewuunyiza owoomye wenna otemagana nga saabu ate era nkwewuunyiza ekikula mu mazima oli wambala nnyo mbaami ono munno lwaziretta naseka yazambala nafaanana ng'omusibe era namunenya nnyo nze kabula n'akati amuveemu olutalo naye nabagwa buzikudde okukira ate neyali nnyinizo. Leka kwogera ng'omwana omuto. Nze nazimuggyako nga nti njiyita mivumba. Anti nebala yina nnyo ebitego ebibi. Nze nyumye ntya bambi ddiya mulongo. Egira gwe n'okakyusa akabina ndabe. Kino ekisajja kimmazeeko akabina sikyali muntu. Kasita nze munno nkulaba olina. Nze tondaba okusenya enviiri nali mata. Nja kutemaganya nnyo okukiza abato. Ate awo nkulaba ng'alimba mwali mutembeeyi. Ate awo nnimbye ki kapito nnina. Nagambye njagala nnyo njagala eva mu kuzannya. Wanaawa kyanjasizza bbaawo omutwe. Wabula n'amala agezaako okutta tugwisa bwe. Leka kwogera ng'omwana omuto. Yante n'amala nsibirako emigugu ssebo ndazaawa. Nkutwalira ddala eri ewanga waka. Kyokka njagala nnyo njagala omponye omuteego. Sikulimba nja kuweera njatisa omutwe. Olimba. Leka kwogera Hey! Nkutwalira ddala eri ewange waka. Olimba. Yadde okalatuse nnyo myaka mmanyi. Hey! Nja kutwagala nnyo okukiza abato. Olimba. Kati kye tusigaza okukola kimu kwe kutwalira ddala eri ewange waka. Olimba. Yadde okalatuse nnyo myaka mmanyi nja kukwagala nnyo okukiza Ivan. abato. Kati kye tusigaza okukola kimu Hey! kwe kutwalira ddala eri ewange waka. Olimba. Yadde okalatuse nnyo myaka mmanyi nja Badde nga kukwagala nona nnyo amata. okukiza abato. Kati kye tusigaza okukola kimu kwe kutwalira ddala eri ewange Neyanziza. waka. Wadde okalatuse nnyo myaka mmanyi Hey! nja kukwagala nnyo okukiza abato. Olimba.